Uli muntu wali aliketeke eri mutwala. Mateeka agamu gakolebwa gwanga waliwo ag'eddiini nango getweteerawo. Kukabasanya abaana kye kimu ku bizibu ebyatuusibwako nga bakyali bato. Tuleese kwita nansi obugaadija atubuulire bizibu ki ebiva mu kukabasanya abaana era ensonga eno ekwatibwa etya. Mulimu kye bayita rep, mulimu defilement. Defilement ekwataganye nnyo ku baana. Kuba ne rep osobola okugenda we defilement kwe kukabasanya omwana atanaba kwetuuka ye mwana ali wansi w'emyaka 18. Boogera ku mwana omuwala n'omwana ki omulenzi. Okukabasanya abaana kwawukana kutya ku muze guno nga gukoleddwa ku muntu omukulu? Tuyina ekiteekero ebibonerezo n'emisango tuyita penal act. Eyeteeka mulimu emisango mingi kifaanagana ku baana, mulimu okukabasanya abaana atanneetuuka bali wansi w'emyaka 18. Bakiteekawo bulungi nnyo ate nga we kisangibwa ng'omwana owakabasanyiza omulinako oluganda, oli maama we, oli mukuza we, oba oli taata we, bo okukabasanya abaana kiri wansi w'emyaka 18. Tebaayawula. Eteeka we lyayogera ku bawala bokka naye kati baakyusa n'abalenzi. So abaana bonna bonna abawala n'abalenzi gwe bakabasanyiza. Bateekawo ate ekibonerezo bateekawo kinene. Bwe kikusangibwa ng'obadde atoyina siri. Obumwana obadde olina olumuyita, oli mukuza, oli muzadde wo, oba yeggwe omuntu okatubisi na muzadde yeka, oli seeka we, oli faatha, oli bishopu, oli pasita we, bakusiba mayisa. Omwana waba mulema nga alina obukosefu bwonna ku mubiri, yeba aggravated defilement. Teeka ki omusinziira okuvunaana akabasanyiza omwana era biki ebisinziirwako okumuwa ekibonerezo? Oli abeera bamusiba mayisa. Yabagenze mu magistrate court yazizza no defilement yali simple naye oli omulala eyakabasanyiza kugenda ku death penalty aba agenda ku ki genda kalamba. Awo atya nga mwana yakabasanyiza mwana munne? Katwogere ku mwana nga yakabasanyiza mwana munne maana bonna bali wansi wa myaka emeka 18. Nekulonda ng'omusango naye basooka abazadde basooka ne babayita abazadde b'abaana abo. Ngeri bano bonna abaana gye bali abaana abato bakitwala nti abaana abalabi bamanyi kukola ki kye bakola. Ne basooka ne boogera n'abazadde ne balaba oba famiri zisobola okukola ki okuddamu ne zikwatagana. Naye ekiba kigaanye omwana ne bamutwala mu remand home okuba ng'omusango okoze ki n'omusinze. Byo bibonerezo ki ebiweebwa omuntu akabasanyiza omwana? Waliwo n'ekirala ekikwatagana n'okusaasaanya obuseegu eri omwana. Engeri gye tukulidde ku mulembe gwa .com, kompyuta, masimu, TV, kati ebintu bingi biri nnyo ebintu by'obuseegu. Naye nga tulina amateeka, tulina gye bayita and pornography act, tukiyita ne computer misuse act. Bw'osangibwa nga wakoze ki, wasaasaanyiza obuseegu bwonna. Bwonna oba buli butya, amateeka gabunyonnyola bulungi. Kuba musango era osibibwa. Oba mwana twalibwa mu zino kkooti z'abaana. Oba muntu mukulu okolebwa ku zino kkooti ki. Ye omuntu asaasaanya obuseegu mu baana, etteeka limuvunaana litya? Abaana abali ku nguddo nga buli omu abamanyi bw'oba ng'oyitako mu kibuga omwana akola ki? Omanya abaana b'oku nguddo. Naye abaana yawomusanga akusaba ekikumi n'akulemerako tomukuba luyi. Kuyinza okuba ng'abaana obaasuulawo omusuule naye n'abulawo adda n'akola ki? Wabula kuvunaanyizibwa obw'omwana oyo omukwata mumutwala ku poliisi eriyo okumpi. Wa poliisi bwe mutwala eriyo omuzizi abaana mwe basooka okubateeka. Omwogenda ofuna omuntu bafune babeerewo ajja ng'asaba omwana oyo okola ki omulabirira kkooti babe nga bamu probation officer abe nga muwa kye bayita care order. Omwana abe nga atandika omulabirira ajira afune foster care malata afuke ki adopted parent way. Byonna wamu mu ggulire lyaffe lye tuyise Manya Ebifa ku Mateeka.